Muzukuru wakabajja nze nkubuuzaako wasize otya osiibye otya olunaku olwaleero tusinzidde wano ku Entebbe International Airport ng'ekituulo ky'olunaku olwaleero twabagamba nti tujja kuba nga tutambula nammwe nga tubawa updates era nga olunaku olwaleero tuzze okulaba nga twaniriza omubiri gwa sisita waffe Gloria yatuva ku ekifo kya keesa olunaku olw'emmande era nga tutegeezebwako nti olunaku olwaleero saawa zino zennyininyini ennyonyi emaze okulandinga okulaba nga ennyonyi eyo ereese omubiri gwa Gloria atuukidde ku Uganda Airlines era nga tukyalina wano famire odulayinzeemu okulaba nga tukwatagana batuwe omubiri tulabe enteekateeka weegenda okubeera nga ate ebeera nga etambula tujja kuba nga tubatuusaako wonna wonna enteekateeka yonna yonna tuziika tukuja kuba nga tuziika saidi za tujja kuba nga tuziika saidi z'entungamo era nga lwetubona otumala okufuna omubiri tutegeerezebwako nti waliwo gye kugenda okusooka bagutreatinge tulabe ng'ate tugenda straight ntungamo so tutaba nga tubabuulira buli kimu in details tugenda kutambula saameka tuntungamo saameka kuzika kwa saameka wekumira ku SB4 Media tugusa ensonga naye nga tusaba mukama omubiri gw'omugenzi agumuza ekisa ate era agumye famire naddala maama maama nako zino twogerezeganya naye ng'embeera kyaganya okuguma tusaba akugumye maama famire yonna yonna agigumye emikwano naddala babadde awangala nab'e Dubai eyo era twagala okwebaza ttiimu yonna yonna ey'e Dubai eyo ebaddenga ne Gloria mu mbeera yonna yonna twagala okujebaza ali atusaba mukama nammwe abagumye ku SB4 Media tugusa ensonga tuyindeko wano famire tulabe enteekateeka weegenda okubeera ate paka wetunaava ano ekitunabeera tulaze SB4 Media tugusa ensonga Glory by omurambusinje ku SB4 Media tugusa ensonga tukyali wano ku airport famire maze okubeera nga etuuka maama agenze kwetewuluzaamu tulina sisita waffe era oluli gwe twali naye yagala kuba nga atuyisa mu nteekateeka after ye yatuddawa tugenda kusimbula ssaawa mmeka okuzika kwa ddi I think sista buli kimu akimanyi tusanyusa okukulaba ati nate yesayisa obubasanga obulamu bulungi tetujja kukuba kugamba nga kitalo kitalo nnyo tuzze kunona omubiri gwa Gloria so enteekateeka eri etya enteekateeka bwe tunaaba tumaze omufuna insha allah tubadde tutegese ambulensi ejja mutwalako mu ddwaliro ly'e Katabi bamutreatingeko then tusimbule nga tudde waka miramahire entungamo then kuzika kwanca enteekateeka z'okuzika zimaze okukolebwa zo zimaze okukolebwa so omuntu ali eyo nga yali agadde okuzika ku Gloria alina kutambula atya aba ajja ntungamo bwatuuka ntungamo mu tawuni naleka ekigenda ekabaleera waliwo akapande akalaga miramahire najja bwaba tanatuuka miramahire ku booda eri waka abaali abatenti weziri oba bwatuuka ntungamo abuuza ngenda waba Bashiru mane chenja tewali atamumanyi baba bakulagirirawo bulungi so abantu batya nnyo olugendo lw'entungamo bagamba ntungamo wala nnyo so omuntu tumulagirira okuva mu Mbarara tawuni okutuuka ntungamo waliwo distance ki omuntu asobola okubeerakugerawo essaawa nga mmeka 85 kilometers so which means essaawa nga emu n'ekitundu so ndowooza owulidde enteekateeka weeri okuzika kwa nkya kyemmanyi essaawa tujja kuba nga tuzimanyira eyo naye kyemmanyi siyinza okuba essaawa nga mmeka nga 8 mwendeera so tugenda kubeera nga tutambulira wamu tugende tulabe oba bodi bagenda kugituweera enteekateeka nga weeri era weeri nti kuvaawo kumutwala kumutreatinga kusimbulirawo paka ntungamo so tukuba nga tutambula ne SB4
paka ntungamo era nga nkugamba gwe ali eyo abadde mikwanogwa Gloria nti wekumireko abenteekateeka yonna ate tumusibulire mu kitiibwa twagala okutuusa okunyolwa eri famire emikwano enganda gya Gloria nti Mukama bagumye naddala ku maama Mukama amugumye kubanga byo okuguma kkote kugumika naddala nga gwobadde ogumirako nga batugamba nti gwobadde ogumirako maze okuvaako so tujja kusaba maama agume maama leero tetugenda kumwogeza naye nga naawe tujja kusaba kuguma andi oba oli awo tujja kukwatira wamu esisira nga twayogera okola nga tutuukiriza ekirooto kya Gloria so batugambye nti wetuva wano tugenda bali kumupiikinga ku gyatuukidde agende bamutreatinge then tugende paka entungamo naye nga muli owulira oti sirina busobuna so tujja kusaba ogume era nange nsaba nti ngume omutima gwange mpulira nga ndi mugumu kama yawa tera yajjawo kale kwesibe famiry atubuusa ensonga tugende ate gatulagiridde kago gye zituukira tulabe nga tusobola okumufuna beerako tugusa ensonga Just before me get up the sense finally moving to Gloria umazene kutuka era wan wola ba tuli mukubanga tukiryalinga ombiri bamazo kubera nga kutukwasa era ndo nasi samazo kusayininga naye Thank you.
Je vais vous montrer.